Mutaba miruka wa UN yali mugwanga lya America sabbeti ewedde. Uganda ya sindika yo saba minister webi na nabanja na haba muwelekela kwa mwali minister waguno na guli mwofisi ya saba minister Kasole Lumumba. Hamiyoko mkulembeze we guwanga Jessica Alupo na haba lalabanji. Haba tebedeze wukubanga babu ila nsambu balamba. Katumba kawana kaseke mluchu kukulu reganga utamaguzi sama kula singendo. Agami nga guno mguwari umulio guwaba kungwa bage na mu America. Ngabatu alabantu banobo na kupa kukusa kutuka mguwanga li America. Abantu wa government kubatu nsambu bala vikababa denga kumi. Oba kumi na babi, oba kumi na bata. Ne kine nenyo baba denga kumi na bata. Bana bala levera diru. Tuwa yomukungo gendo furuma na ye furumiza kumwana wange. Ayakala gena mwekiza hilo. Ayakala gena kumonya mulimu. Kato yomukungo oyomini muzate. Obo yomundu asasura batu delegation yabo. Ajikulida na musasura senu. Wa milioni abili. Oba kumi na tano. Na muyambo mufurumiza konga agenza mchikorwa yu kwa watu ugeri tebada elanze kutasikinga bagende wakebele kui migration kwa nguwe nsambu kwa wako miyewe chinele nyo babanga kumina batangu na yate abakule mbeze banu mbaba batangu na tunda chituita entrage entrage chitegeza abantu ababa uwele keda ku mbaba batangu na nabu msongeyo akati anze chenda ulide kwa wabaga mantini namba ya suse abantu abamu wabate tebali mbaku listi era prime minister ya bayo nga banamawulire bambuza nawa okuwabula kwekyo baganti abamu batambulira ku sente zaabwe oba abalala abatatambulira ku sente zaabwe offices ezo ziba zibavunanyizibwako ya vice president ne ya prime minister so kati nze ndoza nti wabamu okudibuda kwesimbi z'omuwi w'omusoro auditor general's report ejja kuvaayo ekirage anti kino waliwo okudibuda kw'ensimbi z'omuwi w'omusoro ono yegatiddwako munnamateeka omukukutivu kanso n'ensima Said Kachebayo okukuba torch mu nsonga za Dr. Agwe Kinje yafiridde ku buwanganguso oluvannyuma lwa gavumenti okumuggulako emisango omuli ogw'okutta mukyala we n'okwagala okuvunira gavumenti mu 2015 ng'ono yali musawo wa mitima omukukutivu tuwulira n'afuluma ebweru yali omu ku bannankyukakyuka era afudde ayagala enkyukakyuka afudde etalabye tayambadde ku ngule era tusuubire omulambo gwe okuguzza tetusuubire oyo yeyita wa kitalunya asobola kugaana mu dokitaakulekini talina kubisibwawano kubaana weewaabwoobwe weewaabwo era tusuubira bajja kumuleeta tumusabire azibwe mu kitiibwa newakubadde abadde n'ebirowoozo nga tebikwatagana bya gavumenti kitimuganisa kumukomyawo waabwe okumuziika mu kitiibwa baafiiriddwe baabagenze okufiira nga yavunaanibwako kko omusango gw'okugezaako okuvuunika gavumenti so kakati kyomubuuziza nti asobola okudda omulambo gwe gusobola okudda oba tebasobola mmuzza tuyina etteeka lye tuyita ery'okuzza abantu nti eggwanga lyonna bwe liba nga lirimu commonwealth ate abantu benyi basaba mu buli ngeri yonna tebasobola kumuzibira kudda naddala ti kati omuntu afudde so baba bavunaana mulamu naye kati omuntu afudde omusango guba gusaliddwa oba guba gumuziddwako kubanga afudde